Webali kulaba Vibe TV. Na kunjerere maziga merere eri mama wa Simple K omuvubuka oli yabayo na gamatino yetata omwana wa Full Figure. Maziga merere kusaidie. Mwebali kwela ngate mutulaba Vibe TV kuli bambita kasi UG. Mwebali kwela ngate mutulaba ama bali kwela ngamutu gobele. Mwebali kwela ngate musupportinga buli video jetu tekayo. Mwebali nyo mwebali redala. Ama ulile na te au naku uruwali na gatambula tambula ge maziga nubayi naku utikide oba eri ewaba Simple K. Munange Simple K atamumanyi Simple K yomuvubuka oli omuvubuka yavayo na gamatino yetata omwana wa Full Figure. Mumujukira bulungi ayavayo na gamatino yeyazala omwana Full Figure gwaina omuto Full Figure omwana webaye mutu omwana Museveni ye navayo na ganti yetata muse era navayo na gamatino yawulira ennaku yekike kya waggulu omwana oyo ngate munange tebamuleta kuwa ba Simple K kubeeranga bamuba kubeeranga ate munange omwana anyumirwa ekikake nebisigadde ebigambo byali bingi leka soka nkujukize Simple K gwenjogera ko yenze Simple K UG agaddala yenze kigundu Fred yarabye nkozesa kuguni naye nasiranuka oyino obukaka fonti gwe yazala mu mwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga lino anaka ngubi Jennifer abanji wamanyinga Full Figure alewa na Uganda abandaba Full Figure sakwa na mukwani gano njogera mazima okay na kila kumachane enkola music wange ne mumutwalira ye kenyini yateekawo obukwakulizo kuntu sewo omukulembeze nateekawo obukwakulizo bw'okusoka okunkozesa nenguma Full Figure yakozesa kati yankozesa ne tugenda maaso nga tukola ekikolo ekyo ekyomukwano mu bbanga eryo nga ze nnyina essuubi ery'okuntuusa ewa muzeeyi kuba nayina muzeeyi gwetwogerako e President Museveni ngeri gwawabula ngeri ennyimba ze nkoze za kampeyini nga nnyina n'abaana abalala bendi nabo nze ne neewaayo ew'omukyalo era singa kyali kirwadde kyali kijja kunkwata yoyo Simple K gwe njogerako ebigambo byali bingi ebyetololerawo abantu nga bagamba nti kino nakirira kibi omwana yavayo nasaba DNA n'agamba nti tugende ku DNA bwe bange omwana si wange naye omwana wabanga wange tugende ku DNA munnange Full Figure yavayo nayogera bino nabiri bino nabiri nayiberanga bimuto kyalinga so navayo naga ngenda kukiriza tuberenga tugenda ku DNA at first yasoka naagaana nagamba sigenda kukiriza kuberanga ngenda ku DNA kye kintu wala ku DNA oyo mwana simumanyi omwana tankoze sanga ko banze simukoze sanga ko atetubelanga ko wamu omwana yajja ku bintu ya President Museveni yali ayimba nyimba za President Museveni nebisigadde nga biri awo abantu nga bagamba ndi wali ate wali awo omwana wabate yali yalwa kitokiza genda ku DNA nebisigadde so okusinzira ku mauli agatambula bakwata Simple K bamuteeka ne babiranga ate bamukuba Mukomera Java D munange omwana ebamukuba Mukomera andoza deni enga zitambula kusaidi eyo boxi nzira ku Full Figure agamba nti omwana ebamukuba akaiso kitegeeza nti balayika bakola DNA so mumbeera bwetyo munange olunaku olweggulo kkooti yabadde munange olunaku olwejjo kkooti yavuddeyo nesobola okubeera nga ti munange etula mu nsonga ezo mama wa Simple K babadde tuliawo nga jana chairman munange mukazi watungamanyaze kunona mwana we kubanga yabadde kkooti avudde eri bambye basuulita mukyala yagenze okutuuka wo nga bamugamba nti omwana emyaka egya ngali Mukomera amaziga ga mama negakulukuta mama nakaba nagamba banayi mugamba omukyalo yasonyiwa omwana wange munange nze samanya mama yabadde tamanyina amanya nyimba za mutabani we naye amanyiko oluyimba lumu di tikinga bambi mami so mumbeera bwetyo omukyala nakaba nasobola okubeera nga te munange yeegayirira ayagala Full Figure asobole okubeera nga asonyiwa omwana we kubanga abibaawo okusinziira ku mbeera nga bwetambula mama najayo kadi yatuzaala tuzaala mibiri n'ebisigadde ebingi ebyo njagala kukuwa akatambikano anjagala soke kuwa akatambikano mami ngaakaaba kali so emotion kasoke nkakuwe ate nkomewo nkubuulire Full Figure byayogedde oluvannyuma lw'okuwuliriza mama ngaakaaba n'okulajana kwa mami Wazeweko kupe masulita Oba oinaboze nabo Mamiche ya mani Nesitano muka kubanga kupulisi Vangambye Ntindete che ya mani Nabenda kamu untuba mupe Nemuganda wenzize na yari waje mmanga Soka do saba mwana uku mwe imirida Ye saba mwana angeba Mwe imirida kubanga che yari aliko Chonchi mani che mani Yari anonya maulide Yari aine nyimba za imbira mukama afera yakuba yakola campaign era mbanja milioni mukaga bavubuka yatikanga abantu era omukyala namusanze we namusanze nangamba nze natanga ebintu byoyo omwana na mmanyi mu byayi nasimanyi nti mwana wa president
amuyimbira nyimba nze natte ebintu bye yategekanga yategekanga ebivulu ne babitta najja nangama maama ebivulu byange babise kakati aliko puresa yeye sente ze bamubanja emmiliyoni omukaaga era bamusiba ebizira bannamawulire be bamujja yaabo bakakalamu nani nezza nero ne FULLFIGER yabuddeyo n'agamba nti maama ne bwanaakomba kwerima tagenda kubeera ng'atemunanga akola ki tagenda kubeera ng'atamwana oyo era yagamba nti yagamba nti oyo maama w'omwana oyo ajakaba nga yewe yak bampulirize bajjeyo neza ennyimba zaali zimuleeta okugamba omukyala oyo nti omwana wuwe azibayimbiremu afukamira yeetonda eri omukyala kuba ennyimba ziyina ziri ssatu manyiko lumu oluliko di tikinga makinga kambagambe base bamunegayirire omukyala mulekerawo kale bakadde bamwe amaziga katagenda kukoma omukazi oyo omwana wanvumidde omwaka gumu n'ekitundu ne bwanaakaaba ekyenda ne kisobokayo bemmeeme ne munala akubyenda bye nga biyisaawo gw'osobola okukwata obulamu bwe mpisemu mu mwaka omulamba n'ekitundu ng'omwana oyo antyobola obulumi obwo osobola obuziba oba osobola okukwata obulumi bwange n'obwa bba wange ne famire yange oba okwata otya obulumi bw'omwana wange omutata natandika nakwogera saagala muntu ayimirira mu musingo gwa simpoke mundeke katonda yolese obwakabaka bwe baafumita omwana wange empiso n'akaba ne mugamba omwana ono amaziga gaakaaba gano kyekikolimo kigenda okukubeerako obulamu bw'olina nennyoko alikaaba amaziga emirundi n'emirundi alifa ng'akaaba kati omwana wo aba agwire eddalu ku bantu nga tonnaba kwekaabya buziga bwakirego okujja ng'otuubirako embeereberi sooka obuulire omwana mukazi wattu abadde ludaa nga omwana ntyobola nga omwana amalako omwana wange eddembe ndayira katonda ali mugune wanaaba yagala kiyamaniweero singa wa NRM sijja kumumutuusaako ninayo akaseera kange kengenda okubeera mu ntaana yange nga njogera na katonda wange nga n'omwana wange anjagala ennyo naawe abadde anvuma ennyo naawe abadde annwanyisa ku mulimu kwendi agula obuvubuka bo njogereko mu bwannebakako nga sisobola kwogera naawe nga tokyasobola kunnyenya nga tokyasobola kuŋŋamba nti wanzaalamu oba wannebakako nga ndi mu ntaana yange omu bwendi nga nsigadde kwogera na katonda wange oyo omwana wo kati aliko ekikolimo akolimiddwa namukolimira ng'omwana we bwe yakaaba n'agamba nti naye yalina obulumi obulumi bwonna bwonna bwe yalimu okuva ng'omwana we yatandisa omwesibako omwaka nga mulamba n'ekitundu ng'alina obulumi obw'ekika ekyawaggulu era navayo n'asaba abaana nti mulekerawo okukaabya bamama bammwe era n'agamba nti maama wa FULLFIGER alina ekigambo kye yakozesezza FULLFIGER nti maama wa simpoke ne bwana saagala kubeera nga nkyogera ngenda kubeera nga nkikuwa nagamba nti tagenda kubeera ng'asonyiwa mwana oyo awo wetuli wetuyimiridde so zensonga za simpoke ezo bwezite bwe zitambula Vibe TV kuli abo bali kubeera ngaotulaba bampita kasiyo g bwe balinye balire ddala atanaba kubeera ngaosubscribinga zensonga ezo eza simpoke sakuni Jennifer FULLFIGER ennaku zino mukambwe mukambwe ennaku zino yakateekayo donasiya tewamulaba mulimu n'abaana bamu abakyeripootinga 10 bagamba akyeripootinga ku poliisi bamuteekayo ate yasibakookoka ku sefuko ne maama wo byerabidde so omukyala mukambwe nnyo bwekikwata ku nsonga y'okukwatamu bwati akukwatamu n'akusaayo nosobola okubeera nga temunanga okiwulira naye nga zensonga ezo eza simpoke abagala simpoke mumusabire simpoke naye nga ekyasinza okunkwasa ennaku mu story enu ye maama engeri gy'abadde akaabamu nenzijukira maama wa Segeenya Muhammad Honorable nendaba ne maama ono engeri gy'akaabamu neŋŋamba mukama Katonda waliwo oluusi ebintu bye tukola nga tugenda kubeera nga tukaabya bamama baffe kugamba oluusi tuba twagala obaoliawo okubeera nga batuyitawo naye ate bambi bamama bo tebabimanyi naddala kati bano bamama abakadde bino ebintu social media tebabitegeera bulungi nnyo ne bogezaako munga nti maama noonya likes ne likes ajja kubuuza likes z'ebiki nga tabitegeera so erudda FULLFIGER kyeyayogedde ekituufu tukole ebintu nga tetukaabya bamama baffe waddenga nange nadde neebuuza namwana ono yasaba DNA ate bw'oba ng'osabye DNA kwegamba sibitegeera kuba kirabika kiri nti omusajja bw'obanga oyagala okukayanira omwana oyina okubeera oyina okwesiba bbiri bayinza okukola DNA ne bakusibira awo mu by'okusaaga oba okitegeera nga nalaba ng'omwana eyasaba okusaba DNA abaana ebampe DNA bandigimuwadde ng'omwana si wuwe waakiri bandimugeddayo mu mawulire ogambe nti bannange nzikiriza omwana si wange nali manyi omwana wange naye omwana si wange kuba nalaba ng'omwana asaba kimu DNA naye anyway ezo nsonga ziri eyo kambiveeko kubanga sijja kubeera nga z'ensonga ezo eza simpoke saako n'omukyala FULLFIGER maama maziga meerere ku sayiji eri alajana aze nekiyamaani ndaga muntu bikiye nga lowooza omwana bambi agenda naye naye nga ne FULLFIGER eno sanyu jerere kubanga alabika yali mu driving seat ekintu akirina naye naye agamba nti obulumi bwali bungi obulumi bwali bungi naye bannange n'abantu bannange abeesiba ku bantu ng'okimanya ebintu si bituufu n'ojja n'owayiriza omuntu gye bali abantu abatema ku bantu ekigambo n'omutemako ekigambo
onokala abana banji bali makomera omuntu nga yawayiriza muwayirize so nokuwayiriza si kirungi ndoza tweddeko sobola okubeera nga temunange tugenda ku next level ebyo ngo bitadde emabbali njagala kubeera nga ate nkubuulira munnange bambi njagala okusasira abantu b'entebe ndese ku mwalo gw'ekigungu bambi kibinyo bambi abantu abo omuliro gwakutte bambi ne gubokyera ebintu abasuubuzisako n'abavubi ne gubokyera bambi ebintu bya bukadde na bukadde kibinyo bambi tubasasira nnyonyonyo abantu b'entebe b division b saize y'ekigungu bambi kibinyonyonyo banono guno si gwe mulundi ogusoose era omuntu gwabakwata ne basengukirayo ate eri gye baali ne badde eno kati ne we babadde era nabo omuliro cwe wasobola okubeera nga gwebayitamu badde ebintu by'omuliro ebyo si birungi ye walaba bagamba nga nti mbu bagezaako birwanyisa omuntu abeera alina ky'ayagala kuba omuliro ogwo naddala tetudde kitegerekese kyavuddeko omuliro so ebiwe bityo twongere okubeera nga tubasabira bambi n'abasuubuzi si kaseera kangu naddala omuntu mwana nga emaali ye eyidde abantu bangi muwina wabaddanga ku zero nakati ne gye buli eno nga mwana nga tebali ddangulu olw'omuliro so twongere okubeera nga tubasabira abasobole okubeera nga basu Webali kulaba Vibe TV.